nga tukyali ku mbeera eri mu ggwanga lya Uganda eya Generali Kaine Rugaba okubeera nga naguno gwaka akyatunula mbebere mu ggwanga erituli ku muliraano erya Kenya. Nja kubagamba nti mitawana myereere gye giri ku buuyi obwo era gye gyolekedde omukulu William Ruto ebbanga lyekulungudde okuviira ddala mu gw'omwenda omwaka guno. William Ruto bwe yavaayo n'alangirira nti deputy we Rigathi Gachagua yali omu ku abo abaali mu kkobaane ery'okuvuunika gavumenti ye ng'ayita mu baana abaali bakola obwegugungo nga balaga obutali bumativu bwabwe ku nfuga ye mu ggwanga eryo erya Kenya. Wakati n'okuvaayo, William Ruto yayongerako n'alambulula nti Gachagua yali ayitiridde okwanja ebyama byabwe eri public era ng'ebyama bye baalinga bamulungulira eri yalinga abireeta mu public domain, ekintu ekyavaako obulwa ne bannakenya okweyiwa ku nguddo okulaga obutali bumativu. Emirundi mingi baganda baffe ntera nnyo okubagamba nti oyo omuntu ali ku mwanjo ayina empagi gyakuholdingira era nga kye kigenda okundeeta mu paalamenti y'eggwanga erya Uganda ku lukwe lwe nnababuulirako. Bino bye mulaba ebiri mu kuleetebwa lumu omubaka owa Democratic Party era nga yakiikirira bannamityana, ate ng'era bye bimu bye bireeta mpuuga okuleeta electoral reform ogata ne Norbert Mao mu paalamenti y'eggwanga erya Uganda. Tugenda kutandikira I think mu ggwanga lya Kenya. Kenya eyolekedde akadde akakatyabaga Rigathi Gachagua bwavuddeyo butereevu n'alangirira date yagenda okubeera nga yerangirira okulekulira kwe ku bwa deputy president w'eggwanga eryo erya Kenya. Remember mu budde nga bannakenya balaga obutali bumativu bwabwe, Gachagua yabadde ajja awa William Ruto amaanyi era gwe mugongo gubadde omugumu ogwa William Ruto kwabadde ng'ayimirira n'amaanyi gonna ge mubadde mulaba ayogera nago, nga bannakenya bagamba Ruto lekulira nga Gachagua amugamba olekulira otya. Bannakenya nga bamugamba nti toteeka mukono ku financial bill, nga Gachagua amugamba ojja teekako omukono kubanga bannakenya abo tebafuga ffe tubafuga. Naye nga bino byonna Gachagua kigambibwa nti abadde abikola kwongera kufutyanka na kulaga William Ruto nti mubi era mbu William Ruto waategeeredde nti Gachagua abadde mubi ng'oredde amalibu mangi gatadde ku gavumenti eya Ruto. Baganda bange, tubadde bulijjo tumanyi nti bano abantu bombiriri beetegeera era bakwatagana, naye gye bigweredde nga William Ruto alangiridde impeachment. Wakati mu kulangirira impeachment yateekateeka omukolo bannakenya bajje bavootinge era nga bonna bagamba nti Gachagua talina kugobwa. Ebitundu 12 ku buli 10 be baagambye nti Gachagua agobwe. Ebitundu ebikunukira okuwera kumpi 72 ne bagamba Gachagua talina kulekulira. Then ebitundu ebirala byonna bitalonda. Ekikulaga nti nno Gachagua ono newankubadde nga alina by'abadde akola ebitali bituufu, bannakenya bagamba era bakalambidde nti Gachagua alina okubeerawo. Ate ye Baba Raila Amolo Odinga olwedde yalagedda ebigendererwa bye nti byakubeera nti yakulembera ekitongole kya African Union, nga era yatuula n'okubeera ng'ate afuna abakungu ab'enjawulo abakulembera amawanga ga Africa okubeera ng'ate bamubeera nga bamuteekako omukono gwabwe. Baganda bange, Raila Amolo Odinga olwawulidde impeachment ya Gachagua naye bw'atyo n'ayimukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi n'ayita ekibiina ekye ekya ODM babeere nga baddamu okutuula. Tetumanyi lukweki lwe bali mu kuluka, naye nga Gachagua bw'alekulira nja kukyogera kati nti Kenya ebeeguddemu akatyabaga. Twandifundikira nga gavumenti ya William Ruto evuunikiddwa kuba Gachagua amanyi ebyama bingi, Gachagua ayina enkwe nnyingi, Gachagua ayina ebintu bingi by'abadde ajjanga akola, oboolyawo ebireetedde ne Ruto okwekengera n'agamba naye ono tayagala kumpamba. Wakati mu ebyo byonna nga bikolebwa, okugenda kwa Gachagua kwandireka eggwanga lya Kenya nga liri mu mbeera etali ya bulijjo. Bataayi bange, yonneekonyeyo katono kintwaliddewo mu paalamenti yaffe ey'eggwanga Uganda. Omuliro gukyakutte waggulu ne ku ttaka oluvannyuma lw'ebyo bimotion ebiri mu kuleetebwa bye nabagamba nti bino byonna bigenderera okulaba nti
bikumirao generali Tibahaburwa kono okulaba nti Right Honorable Anita Annette Among avayo neye kumirao nabawa dakuru kweru Among ngaruva mukamwa kange airanga byebyaletedde motion ya rumu okubera ngeddamu eberenga baje kenenya ee abakuru bagambya motion ya rumu ene elimo bumulumulu bungi wandifundikiranga bututwaliddemu fenga bana NRM nga bino byonna bikolebwa in favor of Right Honorable Anita Annette Among. Baganda wange njagala kubera ngamba twala mukatambi kano ketubatandika na COVID yeno bebano betubadde tujanga tuogerako ba political magwaya oboli awo bembadde ngamba nnyonnyolako kuve mabega nengeri gye kiri nti wabawo abantu oboli awo abakira kuffe mu kunnyonnyola kyenvamba baleetera ne baba nnyonnyola ebikira kwebyo. Robert Kyagulanyi Bobi Wine ayongedde obunkenke ku gavumenti ya Mwami Tibahaburwa. Wetuogerera olunaku olwaleero Kyagulanyi oyo gwe baalabanga ataali mutegeevu oba ataali muyivu gwe baali bajyotekako ebiragalalagala gwe baali bagamba nti nno tayina impact gy'agenda kuteekawo ku gavumenti eno mbalayirira ayongedde okuteeka obunkenke ku gavumenti. Akatambi kano wona akamalirako ojja kuba otegedde ebintu bingi katumale okkalaba ate ndyoke nkwongereyo kubiri mu paalamenti y'eggwanga eby'omukyala Anita Annette Among nabyo obyote buliro obere ng'omanya embeera nga bweyimiridde. Well olw'obuwanvu n'obumpimpi bwe twali yagadde vidiyo eno eyitemu nyamba ontereko ka like gwatannaba kutwegatako genda ku mukono ogwa ddyo obere ng'otwegatako officially gwatanyiganga red highlighted button yeeyo bw'oba waginyigadda toddamu ginyiga kubanga oba ogenda naye bw'oba toginyiganga eri ku mukono gwa ddyo muganange nyamba okanyige ate ogateko ne notification bell eyo nekuyambako nti buli vidiyo yonna gyotteekayo obeera omu ku abo abagifunirawo bunnambiro. Kamaloba akatambi kano ate tweyongereyo mpola mpola. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is equipment tugenda kubrawo nyo. For starters, ngenda kusaba ekintu kimu. Ka video kano oba kawuliriza. Kawuliriza n'owegendereza. Ngenda kusaba wetaga okuwulira kigambo ku kigambo. Ate ng'oluubirirwa kutegeera. Nga your aim is to understand. Muka video kano. Nkusabye. And I have a very good reason. Lwaki nkugambye wetaga okuwuliriza n'owegendereza. For starters, kansoke nkuwarning. Omwana wa struggle. Fenna tukitegeerera ddala era tukimanyi. Nti e Uganda awo. Omuntu yenna alubirirwa okufuna publicity eri speedy mu bufunze alubirirwa okufuna media houses e Uganda attention yazo nga eri speedy ne ku internet olina okukola ekintu kimu you simply attack the biggest name in the region the biggest name in the country eri erinnya lya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omuntu yenna alubirirwa okufuna attention eyabannayuganda eyabantu obudde buno okwogera ku Museveni tekimaking a sense okwogera ku Museveni tofuna publicity yadda katono okufuna publicity abantu okuwa amatu either mbulungi oba mbubi you have to attack the biggest name in the region the biggest name in the country eryo erinnya lya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bannaffe bannabyabufuzi obudde buno kyebali mu kukola balumba eryo erinnya nga bakimanyidde ddala tebagenda kufuna reply or response kuva mu muntu gwe balumba wabula babalira ku ggwe. They are counting on you and me. Bakubalira ko bachi. Senga boogera ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Gwe bakimanyidde ddala nti bitalina makulu tatuwa makulu. Babalidde ku gwe agenda okufuka emotional over responding. Mu ngeri yonna gy'ono choosing. Bw'ono omala okuba responding. Ye gwe agenda okubawa relevance. Media houses e Uganda eziwerako zisobole okubanoonya. So ngenda kusaba. Bano kye banoonya. Banoonya kutapinga mu emotions zo. Banoonya kutapinga mu replies zo mu masannyalaze gammwe baagala loopinga wammwe basobole okwaka saidi yaawe. Ngenda kusaba ekintu kimu we can attack them nga tetuba mentioninze abantu bano mubamme relevance kasita mukitegedde nti babalira kumu simply don't give them what they are seeking for babalira kugwe njagala kikakasa so you can lie low and leave to attack them lunaku olulala. Ekintu kimu kyoba tokolanga mu lutalo lwonna never go into a war nga gw'oyagala okulwana naye yakuprovokize ebiseera ebisinga oba okolera ddala nga ye bw'ayagala okole always attack ng'omuntu akusuubira. Katugende mulamwa gwa video. For starters, waliwo ekibuuzo ekibadde mu ddiiro era nga naffe bannankyukakyuka abamu tubadde tukyebuuza nga tugamba oba oli awo the best way
okulwana Museveni ngeri gy'asindisa abantu bangi okutulwana n'okukakkanya obukulembeze bwa National Unity Platform okuviirira mu Parliament obaoliawo nembya obufuzi bya Uganda nga ffenna abamu ku ffe tulowooza nti the best way kwe kuteekateeka amendments oba reforms ezichallenginga eza Museveni wabula mpulirizaako ate bulungi nnyo buli abadde alina endowooza ngenda kukusaba eno vidiyo yiyo naawe abadde yeebuuza lwaki tunalabayo reforms nyingi ziva waffe naawe ngenda kukusaba kindly pay attention ate wuliriza bulungi nayogeddeko n'omuntu mu kabokisi kange musajja mukulu aludde mbyobufuzi ate abimanyi ekisinga nno n'okwewuunyisa tawangaalira Uganda mu kwogerako naye mu kabokisi kange nabadde mubuuza ku kintu kye kimu nga mubuuza is it ideal is it so good naffe okubaako kye tumuvuyinga kuba ffe twabadde tugenda kukyemuvungira by the way naŋŋamba pious ndaba ku vidiyo zo ezimu otera okukola ku research nambuuza obutabo bubiri oba nali mbusomyeko yambuuza akatabo ka Sun Tzu's Art of War nambuuza ne 48 Laws of Power Robert Greene ne mugamba obutabo nali mbusomyeko nina idea kubwo naŋŋamba okutegeera obulungi omukulembeze wo kaadi zaali mu kuzannya weetaaga okubanga obutabo wabusoma ate nga tewasoma busomi nga wategeera naŋŋamba naye ngenda kukuyambisa amateeka abiri agakataba akamu etteeka erisookera ddala lyampadde etteeka ery'omusanvu in the 48 laws of power nampa n'etteeka eryasatu mu emu still in the 48 laws of power yaŋŋandi bw'ona otegeera amateeka agaabiri n'ogasoma n'ogategeera togenda kuddayo kwesyoninga kintu kyonna you simply gonna pause osigale ng'otambuza revolution nga obadde ogitambuza nange saakomye okwo nagambye sisobola kwesigaliza reply kika kino kyampaliriza okuddayo okwekenneenya obulungi amateeka gano gampadde ladies and gentlemen kankutandikize ku ly'omusanvu nkugambye gwalubirira okutegeera move za his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu by'obufuzi bya Uganda ngenda kukuyambako si nti omukulembeze mu mateeka mwatambulira wabula omusajja yaŋŋambye bw'oba oyagala okutegeera engeri pulezidenti wo gy'azannyamu politics we weetaaga okugenda osome aga mateeka ate ogategeere bulungi eri omusanvu ladies and gentlemen wuliriza bulungi ligamba get others to do the work for you but always take the credit kandi kusomereko in brief use the wisdom knowledge and legwork of the other people to further your own cause not only will such assistance save you or save you valuable time and energy it will give you a godlike aura of efficiency and speed in the end your helpers will be forgotten and you will be remembered never do yourself what others can do for you omusajja yampadde etteeka eryo naŋŋamba bw'oba oyagala okutegeera muvu za pulezidenti wo zaazannya kikakatako okubanga eryo etteeka walisoma n'olitegeera bwe tuba n'obudde tugenda kuddayo kasooke kutwale ku tteeka eryokubiri lyeyampadde naŋŋamba bw'oba oyagala okutegeera muvuzi za pulezidenti wo kakasa nti etteeka eryasatu mu emu walisomye era walitegedde eryasatu mu emu ladies and gentlemen ligamba bweriti control the options si control your options wabula control the options get others to play with the cards you deal okulikuwako in brief ligamba the best deceptions are the ones that seem to give the other person a choice your enemies feel they are in control but actually they are your puppets give people options that come out in your favor whichever way one they choose force them to make choices between the lesser of the two evils both of which serve your purpose put them on the horns of a dilemma they are goad wherever they turn kankunyonyolemu katono nga vidiyo eggwa amateeka gano abiri naddala eryasatu mu
elimu ligamba you have to control the options banna sebano mulimu ama movinga jibali muku movinga mpulitisa bulungi nga ba baby movinga ngebimu kubyo kumukulembeze wafe abatadde mu ango baby moving nga bigenda kola in his own interest nkubulire waliwo bibali mu moving nga in the end bigenda kutuwa results ezifananako ezasumani baswalirwa biya moving kankudire ensonga lwaki olaba ekitero kya fechiri in the bit of a comfort zone wuliriza bulungi baina ebintu bibategeera byetutanategeera tukolanga ekintu mulabewo kyasobola okukolera we making nga sure nti mulabewo omuteeka ku kisenge n'alowooza nti akozesa amagezi mangi nnyo okukola kyakola naye nga kyonna kyamuvinga akimuvinga simply because omutadde mu kifo ng'ekyo kyalina okumuvinga waliwo bannaffe abali mu kukola olukujjukujju waliwo gye bali mu kumuvinga nga babimuvinga simply because bateereddwa mu kifo ekyo nga ne bye bali mu kukola ebimu ku byo babikola kubanga yefe abatadde mu kifo ekyo okubikola ladies and gentlemen bwe nafuna obudde tugenda kudda tulambulula ekintu kino naye njagala kukakasa waliwo abali mu kukola ebintu nga babikola in the favor of the revolution in the favor of national unity platform wabula ate nga bo tebamanyi nti kyonna kye bamuvinga yeffe abaagala bakimuvinge mpuliriza nkugambye bw'onootegera amateeka gaabiri ogenda kupozinga ofaananireko ddala nga nze bwempozinze olunaku olwaleero ladies and gentlemen struggle weeri ya wano tokolanga ekintu mulabewo kyasobola okukolera waliwo bye bagenda otutukolera mu bibali mu kutambuza bibenefitinge ffe just watch the space baganda bange emirundi mingi mbagamba nnyo nti tetuteekayo butambi buno kukumalira okoddatawo tuteekayo butambi buno bukuyambeko okwekeka n'okumanya embeera nga bwetambula mu ggwanga lyattu Uganda n'okumanya engeri ki gy'ogenda okuhandolingamu embeera eriwo diversion tufunye nnyingi nnyo amawulire gayiika kumukumu naye nga gonna tuba tulina okugoogerako ate nga bwe tweyongerayo ku kiddako kubanga intention y'abaami bano oba ebigendererwa by'abaami bano bye byokulaba nti batujjako ku mulamwa gwe tuliko bye byokulaba nti tuva ku mulamwa wakati mu buno obunkenko obungi naddala obuva ebweru w'eggwanga and by the way right now eggwanga lya America alivuddeyo ne lyegaana amawulire agabadde gabungeeta nti William Pope avuddeyo ne yeetondera General Yoweri Kaguta ati buhabulwa ebyo bya bulimba era tebibaddeeyo njagala kubeera ngamba twala mu lukwe luno lwe nabagambako emabegako mu paalamenti omwo Oweekitiibwa Right Honorable Anita Annette Amongo lwali mukuluka era nabagamba nti mwamitibwa abulwa yandibanga yakwata amaanyi n'agawa Right Honorable Anita Amongo naye yandifundikiranga yevuma amaanyi ago ge yamuwa programu eno nga bulijjo ewagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa munoonyeko ku namba egwewe 9 embeera muyite etali nnungi akulombereddwa embeera ejja kubeera ng'ate efuuka malidaadi kamala okubeera ngamba wabino tubyote buliro ate mbongereyo olukwe runo nalubagambako naye njagadde nukomyewo mu luwulire bulungi nga bwe lwalambululwa kubanga bannayuganda twerabira mangu leero ebigendererwa bya electoral reform n'ebino ebirala byonna ebiri mu kuleetebwa nabagamba biyina agenda eri hidden eri emabega biyina omulamwa lwaki byo byanguwa okuyitawo ku floor ya paalamenti ate nga motion ey'okugoba bakomishona ba paalamenti ekanyugiddwa muguluka tefiiriddwako teweereddwa mulaka ate nga bannayuganda bangi baaliyagadde okufuna accountability ku ngeri bakomishona bano gye beegabiramu omudidi n'okubeera nti bannayuganda mu mbeera ey'obwavu gye balimu gwonoonebwa bwe gutyo mu ngeri ey'etyobooko mishoni eno yali nnene lugendo luwanvu ogwanyobere nga oluwulira era obimanya mpuuga kyayagala kiri kimu mulaba kaliri akawaayiro ke ka nnamba bbiri kamalo kanoonya wano kamalo kanoonya wano akawaayiro ke ka nnamba bbiri akagamba katya kati mumanye nti ye yeeyerulira kkubo lye lya bwa vice president ye mpuuga aliwa twiti ye eriwa ya rabbi nga sigiraba twiti ya mpuuga eriwa mwana gwempa twiti ya mpuuga anange bannange twiti ya mpuuga tebuze twiti ya mpuuga eriwa hatwiti ya mpuuga yino
mpuga ye chakula alimu kwerula kubo ye liyabo vice president kubanga banobo bali mu politics wakuno nyabifo politics wakuno nyabifo gubali mu akawai ilo agamba presidential candidate to have a running mate who shall be the deputy president au ye chechu chagalo kuhisa au nebora wabane na kuzino wabela unga bambu gamba onee presidenti onee presidenti bichi boye zizaziza waleze kongo zeko swama mele waka bojoku swami mele ogera na ulianga bata andiso kubega newe fura asibula obarowoza sentito ya gara mele bane rinda kukugenda tujura rinda kukugenda tujura kati ye mpuga bane wamu gaona ye president aga ye fura ndiye tabia agara atuke mu 2026 amara je ye simbe waje kubaruti agamenti munange olokusaba kwabanji nasazeewo nzije nenga bulijo kyabala olonga ki zino reforms ze amazo zikola kubanga they know ne muntegera yawe nti Bobi Wine yeta inza kwe involving mu bino bobe malo Museveni wabo bamalo okubba akalulu bamalo okubba akalulu second run up bwagana ye mpuga abawali yawe ngaliyo wa deputy president boba kimanyide dala mu mitwe gyabwe nti Museveni tasobola kuvaako kati byebyo byebyo ebigendererwa byabo byakufuna bivaga fete tufira mu opposition tetufira mu opposition kati nakemekererwe neme nasala wabere yetekeretekere owa vice president yakemekereredwe meme ememe yamukemekereredde ya maliriza agala au yayagala kuba vice president mark my words 2026 tugenda okumufuruma ngente kateka yabwe yonna ya Museveni kuddako nga mpuga vice president bino muri bijukira enaku somwezi zili meko lwalere enaku somwezi fetu yingide enaku somwezi satu runaku lwakuna bili abili mwena wembi bagambi towa mpuga anonyaji bwa vice president atandi soko okubale ebibalo bye ato mwana oyi amanyokwe ogoma muteka ye ogoma muteka edo naga anti akawairo namba 2 mu electoral reforms 2024 kagamba kati ya kagamba presidential candidate to have a running mate who shall be the deputy president mubamu kubavuganyiza kuwa president mwe mujjo kuvanga deputy president Bobi Wine wabaganye nga ye second run up here ya mpuga ngabo ye wogoma muteka ngavunja ge bitano ngavunja ge chi ebitano yete kamuteka ne yenyiga muri bwati na isawo byayagala kyekibalo kyabwe fete tubirike ebyo bana Uganda mulozo no gasia wabwe tagenda kuita ono gasia agenda kuita kubanga bana Uganda tubitolerate nze fe gwanga lya fetwa bivako tuli mukulwanira bitatu kwatako mukategedde